Oluberebeli Yesula 3 olunyiriri olusoko okutuka ku lusembayo. Laakeri bwe yalaba nga tazaalira Yakobo baana, Laakeri n'akwatirwa obuggya muganda we, n'agamba Yakobo nti, mpa abaana oba si ekyo n'afa. Obusungu bwa Yakobo ne bububuukira Laakeri ng'agamba nti, nze ndi mu kifo kya Katonda eyakumma okuzaala abaana, n'ayogera nti, twala omuzaana wange Biira weegatte naye alyoke azaalire abaana ku maviivi gange, nange nfune abaana mu ye. N'amuwa Biira omuzaana we okumuwasa, Yakobo ne yeegatta naye. Biira n'aba olubuto n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Laakeri n'ayogera nti, Katonda asaze omusango era awulidde eddoboozi lyange, kyavudde ampa omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Ddaani. Biira omuzaana wa Laakeri n'aba olubuto nate n'azaalira Yakobo omwana w'obulenzi ow'okubiri. Laakeri n'ayogera nti, megganye ne muganda wange okumeggana okw'amaanyi era mmese, n'amutuuma erinnya lye Nafutaali. Leeya bwe yalaba ng'alekeddawo okuzaala, n'addira Zirupa omuzaana we n'amuwa Yakobo okumuwasa. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Leeya n'ayogera nti, mbadde wa mukisa, n'amutuuma erinnya lye Gaadi. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'okubiri. Leeya n'ayogera nti, nsanyuse kubanga abakazi banampitanga musanyufu, n'amutuuma erinnya lye Aseri. Mu biseera eby'amakungula g'eŋŋaano, Lewubeeni n'agenda mu nnimiro n'alabayo amaduda yenna n'agaleetera nnyina Leeya. Awo Laakeri n'agamba nti, nkwegayiridde mpa ku maduda yimu g'omwana wo. N'amuddamu ne kkabyo nti, okiyita kitono okunzigyako bazi, era oyagala n'okunzigyako amaduda yimu g'omwana wange? Laakeri n'amugamba nti, bw'onompa amaduda yimu g'omwana wo, Yakobo anaasula naawe ekiro kino. Yakobo bwe yava mu nnimiro akawungeezi, Leeya n'afuluma okumusisinkana nga n'agamba nti, ojja kusula nange ekiro kino kubanga mpaddeyo amaduda yimu g'omwana wange okukugula. Yakobo n'asula naye ekiro ekyo. Katonda n'awulira Leeya n'aba olubuto, n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'okutaano. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde empeera yange kubanga nawabaza omuzaana wange, n'amutuuma erinnya lye Isakaali. Leeya n'aba olubuto nate n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'omukaaga. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde ekirabo eky'obugole ekirungi, kaakano bazaanaazisaamu ekitiibwa kubanga mmuzaalidde abaana ab'obulenzi mukaaga, n'amutuuma erinnya lye Zebulooni. Oluvannyuma n'azaala omwana ow'obuwala n'amutuuma erinnya Dina. Katonda n'ajjukira Laakeri, Katonda n'amuwulira n'aggulawo olubuto lwe. Laakeri n'aba olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi n'ayogera nti, Katonda anziggyeeko okuvumibwa kwange, n'amutuuma erinnya lye Yusufu n'ayogera nti, Mukama annyongeddeko omwana omulala ow'obulenzi. Awo olwatuuka Laakeri bwe yamala okuzaala Yusufu, Yakobo n'agamba Labbaani nti, nsiibula nzireyo ewaffe era mu nsi y'ewaffe, mpa bakazi bange n'abaana bange be nakuweererezanga ndyoke ŋŋende kubanga omanyi bwe nkuweerereza obulungi. Labbaani n'amugamba nti, kakano obanga ndabye ekisa mu maaso, kubeera wano kubanga nzudde nga Mukama yampa omukisa ku lulwo, namulire empeera gye nnaakuwanga. Yakobo n'amugamba nti, omanyi nga bwe nnakuweerezanga nga ndabirira ebisibo byo era ebisibo byo bwe byali nange, kubanga bye walina byali bitono nga sinnajja, naye kakano byeyongedde okuba ebingi era Mukama yakuwa omukisa buli gye nnaagendanga yonna. Naye kakano nze ndifuna ddi ebyo mu nnyumba yange? Labbaani n'amubuuza nti, naakuwaaki? Yakobo n'amuddamu nti, tolina ky'onompa, nja kwongera okulabirira ebisibo byo singa ononkolera kino. Leka mpite mu kisibo kyo kyonna leero, ŋŋende nga nzigyamu buli mbuzi n'endiga enkulu eza bijagijagi n'eza bitanga na buli ndiga nte nzirugavu okuba empeera yange. Oluvannyuma olimanya nga nze mbadde wa mazima. Bw'olijja okukebera empeera yange, buli mbuzi eteri ya bitanga era ya bujagijagi n'endiga eteri nzirugavu bw'erisangibwa nange, eyo eribalibwa nga nzibe. Labbaani n'ayogera nti, kale kibeere ng'ekigambo kyo bwe kiri. Ku lunaku olwo Labbaani n'aggyamu embuzi ennume ez'abiwuuga n'ezabitanga n'embuzi enkazi zonna ezabijagijagi n'ezabitanga n'ezo zonna ezaalina ebbala eryeru era n'endiga zonna enzirugavu n'azikwasa batabani be okuzirabirira. Nassaawo ebbanga wakati we ne Yakobo lya lugendo lwa nnaku 3 okwawula ezize n'eza Yakobo. Yakobo n'alunda ebisibo bya Labbaani ebyasigalawo.
Yakobo n'addira obuti bw'omulibbi n'obubisi n'obw'omusakedi n'obw'omwalamoni n'abusasambulako ebikuta ebimu ne bukola enguudo enjeru. Obuti obwo bwasunsudde n'abusimba mu maaso g'ebisibo mu byesero, ebisibo we byajjanga okunywera, kubanga endiga n'embuzi zaabanga zizookunywa. Ebisibo ne biwakira mu maaso g'obuti, ebisibo ne bizaala ezaabiwuuga n'ezaabijagijagi n'ezaabitanga. Yakobo n'ayawula endiga enkazi n'azitunuza mu bisibo bya Labbaani nga zitunuulidde endiga ezaabiwuuga n'enzirugavu ez'omu kisibo kya Labbaani. Awo olwatuuka ezaalina amaanyi mu kisibo bwe zaabanga ziwaka, Yakobo n'ateeka obuti mu byesero mu maaso g'ekisibo ziwakire we buli, naye bwe zaabanga ennafu teyabuteekangawo. Bwe zityo ennafu ze zaabanga eza Labbaani n'ez'amaanyi ne ziba eza Yakobo. Yakobo n'afuuka mugagga nnyo, n'aba n'ebisibo binene, n'abazaana n'abaddu, n'eŋŋamira n'endogoyi.